Oga omwana wamukubidde ki? Wamukubidde ki? Dora, omwana wamukubidde ki? Busungu. Nze waswa Emmanuel, obulamu buli butamba tumiddeko ne mbabuuzaako. Nsinzidde mu kyalo Busula. Ebusula ku luguudo lwa Bombo Road, that is Ngodda mu bitundu by'eno Luweero. Gye tuzze tutambula olugendo oluwanvuko okusooka nga tutuukiriza emirimu gya committee. Committee stories, investigative stories etukola, ekikyusa obulamu bwo ne community. Bikutuusibwako Beef Organic Access Building Lubaga Road, yafaayo okubanga ebitundu byonna bitambula. Genda yakujjanjabe abasajja ng'abo obwino baawagira ne bitambula. Wasema Global Consult School emirimu egy'ebweru. Tukoneko. Wano we ntuuse, Eriga Wycliffe ajabalagawo, ge maka wennyini weyongere sebo. Mweyongereyo. Ge maka gennyini, we waka. Wavudde akatambi akasasaende ku mutimbagano ennyo. Akatambi k'omwana omuto Eyabadde akubwa obubi ennyo nga nnyina amukuba. Gwe ntuseeko ye mukyala omumbejja eyarekodinze akatambi ako ne kasaasa. N'oli otya nnyabo? Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Nyongera ku ddoboozi katono. Amannya go gw'ani? Omumbejja Debula. Omumbejja Debula. Kakati omumbejja obulamu bulungi? Bulungi obulamu. Weebale nnyo omulimu gw'oba omuyogo gwange wakoze olunaku lweggulo okuyamba y'eggwanga. Omuyogo nagukoze nadde sirina kyakukola nga kisuse. Ekisooka kya byonna, enjega eno ey'okkuba omwana ono empi empitirivu ennyo yabadde osaameka? Ssaawa zabadde 8:00 awo. Nabadde mu nnyumba twagenze owulira amukubira munju omwana. Ne tufuluma, ne neighbor wange yagenze ku poliisi n'afuluma. Kati nandi road omukazi nazaala wange maze ni mukamwana ye, mukamwana alandi road ye na nyine zine nyumba. Kati yali yangamba nfuna akatambi kubanga bali bamuwabire wasimanya uba yedisso kubanze nali ngenze kabaleziika jjajjanga afudde. Kati ngenda okudda ngamba mbu bamuwabira abadde ng'akuba omwana ng'amutulugunya. Banange nga sinagenda eyo yali yamukubako n'amukasukaawo wansi. Omwana n'akuba omutwe wa ku siminti. Nekitusukako nga bamuwabira nga kyeyama n'agamba yeetaaga obukakafu ate ng'erudda yali mutuufu. Batosobola kumala gavunaana muntu nga tolina bukakafu. Kati we nalabye akuba omwana eri miryango bavaayo wavuddeyo omusajja n'amugambako awo namuganya naye nnyabo omwana gw'okuba bw'otyo gwamuzaala kiki namugamba nze muzaala swana okutwala ku ddwaliro gye namuzaalira nga yamuddamu namugamba waaba ali emmere nga tayisa mu nnyindo biki. Kati nabadde awo mu nju nga nnyimiridde awo mu ddirisa ne ngamba olwedde landiroodi yangamba dda. Nkwate ka video batandika omukuba ne nkakwata ka video. Nimu omulenzi muno gwe nabaddemu naye Andrew mwana wa neighbor. Ne tukwata ka video ne nkatwalira oyo landiroodi omukazi we nakamutuusirizaayo. Kati n'ono jjukira yadde agenze ku poliisi neighbor omulala era iyo yayiseewo mu kamera. Kati n'agenda ku poliisi olwedde yadde amaze okunegera mu ddirisa nti oli mukwata ka video. Bayadde amaze okubira omwana mu nju ate n'afulumya n'ebwera atandika okukuba. Bale eriwe nabagalaze ka vidiyo. Landiroodi omukazi yawunze n'okunga. Teyalidde na mmere. Kati waliwo masita eyabaddewo. Masita yakutaka ka vidiyo yabadde mu gurupu n'akasaasaanya. N'akasindikira n'abasirikale kwekwata omukazi ne bakola ki ku poliisi. Ne bamunenya mbu bamukubye. Bwe nawulidde mbu bamukubyemu. Nga bamuzza lwaki yadde akuba omwana mugagamba bwadde busungu. Fena tunyiga naye tekitegeeza nti okwata omwana omukube y'enkuba ukasuka wansi enkuba ya kitemu. Kameko byembuzaamu katono. Ekisooka omukyalo oyo yani amannya ge? Mpulira bamuyita Doola. Sirembulira kula na bulimi. Yatusanga wano. Simanyi linnya lye lya kika. Ekyokubiri. Omwana oyo gabadde akuba mwana we oba wa neighbor? Yifenga. Oyo mwana nga yakamuleeta kuba sibanga dini nga amulese yatugamba
Waliwo amumuwadde yagenze bweru amumulekedde embu. Naye kasita ebyo byamaze otuukawo ebyo abantu ate ne mpula nga bagamba omwana wa mukazi musima bayina ne eyo gye basooka obeera mbu era yamutulugunyanga. Ne wabawa omuzira kisaamuyamba n'amumuggyako natandika omulabira omwana n'anyirira. Kuba era omwana waneenu nga bakamuleeta ali anyirira nga kyonna kirina ebitama nga kirabika bulungi kibebe. Naye yatandika okuba omwana nga bamukubaawoza mbu amusalawo eiti. Amukuba kumukola ki? Musalawo eiti. Abakazi nga tebatudde. Yali ageze ennyumba anamubambye kumusalawo eiti. Bamusalawo eiti. Kambuzeemu ekibuuzo kirala. Omukyalo nabadde nga abeerawo n'ani wano era ayina abaana bameka? Ayina abaana basatu. Ne buli mwana ndowooza ne kitaawe. Ekyo bakiŋŋandeko ku poliisi. Gw'alina omuto yewa omusajja ono abadde abeepangisa waneeno. Naye ng'omusajja abadde tabeerawo nga waba akubaawo omwana n'awulira omusajja ng'ajja misinde mu nju. Nga bbaye waasiibyewo tayinza kwata mugombo akuba omwana ng'abakuba omwami amaze genda. Sound ya tukosee mabega. Obado cha nyonyola mkarono. Ngami enti. Aina abana basa. Ntege doku wadeku ya miyake ena. Uyo msaja siya mzara. Sipa chidi. Uyo miyake ebili. Nae siya mzara. Uwe bili kwa zara. Ono mkudu. Nono chibibi ya chito cha aina. Fwe tu adetu mainti vana bengoli ya tulimba mbu. Ya mumulekera ya genda vweru. Bia genzo kuzuka nga waga mbo mwana uwe. Gwa badenga turugunya. Nina gente gedekeo jemba dintambulida. Nti omchalo yo. Abana abonaba satu lumusaja mbuli mwana inatatawe. Echoku bidi. Ono guwa wada kupatama nyo lunji tatawe. Nafe wetu wa uli denti. Weo guwa badenga kuba. Mbuta. Mbundo omusaja ya muzalamu. Banga ambencha. Muna wete ba mtegira bulunji. Ndoza kwekuja natulimba nti omwana mama we ya kale ya mumulekedde n'agende ebweru. Nsubira nebawe ndoza badde tamanyi nti omwana wa mukazi. Nga omanyi abakazi munaye. Osobola okweka omusajja nti nyina omwana. N'omulimba nti nyina omwana omwana ate namala n'akizuula nti ng'olina abaana oba babiri oba basatu. Nebimala nebizuuka ng'ono ebyazuusi. Baffe twadde tekisuubira nti omuntu omwana gwe weezaalidde ndoose omutulugunya bw'otyo. Abantu basigiremu ku kifaananyi. Empyo okuvuga nga mpira kumukumukumukumu amukuba mulanga ki weda malobo sigawulira bulu yada mulanga mbu yenazi wenazi chukaba mbi chibebi nechigeza ko kwe kuta atenga wachikube empi kati yao nechi kale nechile motege kachiche yada mulanga wana wakabe dao nani mbane iba oba mwana ngambo mchala yenyini ni family. Aberawo na baba na deni ni bawe. Okay. Kati ne ba neighbor. Ekizoka kya bena. Tewafunye mukutya nti bwana bavudde ku polisi na kutusa ko buzi. Era ndoze bajja bako bibakola naye. Na tugamba guya kutaka tabi. Takuteke mpalana. Ole de mpalana abadde yajiteka ko fena si nzenzeka. Tulinga wano mukaga fena abali kuneno kunyumba kumizigo. Fena taina gwa kulegana naye. Buli omwera wana badamu walana. Ngabalanga ki? Ekyo kumpala na sikitidde. Oba kundo goba kunkola bichi kuba yewana nnyo mukuloga bichi ebyo ebiti. Kastana yambi omwana. Kigendererwa kyade kya yamba mwana. Omwana taina musango. Omwana bamututerudde. Sibi manya awo. Okay. Mukome kutegera bino byo. Bwe bamujiko. Mumaze obanga chiwana. Bwe bamaze obanga chingaje. Oi. Ndoza mwaka kuba wano yansanga. Bawe yali aberawo na muwasa. Oneno yansanga amaze omwaka. Amaze omwaka mulamba. Wow, this is an inside story out. This is an inside story kubyabaddewo omukyala nabulime Dora asula ku mizigo guno gwentundemu gwennyini. Omuzigo ogwo gwolaba oguli awo gwe muzigo nabulime Dora gwasulamu wanji wano wennyini wasula then bamukubide side ki wano wennyini wenyidde weyamukasuse n'agwa wano
Then namulengedde nga akabafu kabadde wano nga wamukubira. Gwe abadde emidde mu dinisa. Oh, so yalabye akatambi, I think we can have a 360 coverage, a H4. Bajagezako bajikuleka soke tuite muko nedi gakula game. Otegere mbeera. Amayimba ga mizigo. Era nga bitwe tujja tufubutikiddemu eri. Soka tibo jabu oti. No jango otambula. Guno gwe mulyango. Omukyala gwasulamu. Nera wano. Uyabadde akubira omwana. Si yabadde mu recordinga. Yabadde ayimiridde wali. Edinisa lye lino eryo n'omukyala. Omukyala omumbejja. Eyabadde amukolako. Akambuze ku baana bato bato banne. Temuziruka. Muli mutya balasta. Muli mutya oli otya. Yendi oli otya. Amanya go gwani. Ze Arafat Sentongo. Arafat Sentongo. Muto munno babadde bamukubane mboko kumufiirako. Adamu kubanga amutulugunya. Kati ng'olumu bawa babataliwo. Agamba kano kaneki kamunaza ate kato. Kali miyake esatu katenga kamunaza nga mugamba tamutukuzza nga akagamba yingira gwebeera wabweru wachi bakunaziza nga tulana titotukula abeera opaka bawe wakoma wawo namuganga ayingira natuko kuyingira nga unga bunzi bwati tachaswa yingira mju nga gwabugwe atenga musuza ku seminti tamuwa mmere byonna badenga bikola byonna tenga mukube emigo nga webamugamba kagamba muzaala aba muntu wagi Neba mutu wako ne wachama na agamba. Nti wavi, neba muna musiba wavide obu hati wajota andikiru mkua. Mkutulu kunyo mwana? Okay. Katikuwe nga mtu muno gamba uo chao? Kumbele ya badeo? Nekuweze ngora ba? Bamwele dale chibo nerezo. Okay. Omchano ntabade so stressed nyolo oza. Kuma ndaba lingali nechiru echiri yawe chumutawanya. Wani kupolisa badeo? Ninga akaba chimba msonyiwe. Uyuhu ajumu. Mbembelazo. Tumusubi na kuchuka muyake. Omuntu aso wola. Wabanga ya boni. Ayu sima nyika lechiri kumutima kwa nenga aso wolo boni lelera. Na aiga. We wow. So tuyanza nyo mchala mbeja. Obaka chibu uweleza bachala bondabali yonobo ine kubachala balabidi la abana. Owaba zadi. Ngagu umuzadi. Njaka lobe kubaka uweleze guangali buli okuva mumu mbeja. Wanga mikuwe mbeja ni? Debula. Balekera okubonya abonyiza di umwana mutaba malaika batayina kyategeera abera mwana mtu atenkeera asobola kuyamba nga akuze goba dotulugunya tuyanza nyonyabo. So that is it. Mwebale nyo tusaba bona bana yuganda bali eyo tukurecho kwigirako nga ku mchalo no do the needful oyamba police kuyambe omchalo no gese byo kumanya agabadeo nti ali ku police ya Central Police Station Luwero. Eranga unako le mande kusaha munana. Baja kwa muteka maso ka koti. Eranga tuvano. Tukena kule kira ku polisi yeruwero. Ate mulabe embele liyo. Nenga fetusinzi debusira. Tukena Luwero. Kumala yobilichimu. Echigena maso. So chenchajo kwa tole mkoti. Eranga omwana. Kwa kutegeza kukemfu nyeko. Omwana ali. Bamutu temu orphanage. Au kumpi yao. Wajita bamutu teo samu ya katika mbo. Ene bamutelese. Eranga. Bane Uganda menaje muli, if you can do anything to help that kid, oso genda bichi kuwatako. No nyeleza nawe bisinga kao, no manya. Wow, ako mbade nke ilabide. Kali, so katono nyo, mbade nke ilabide, ni muka mange diga nakanka ngabuze. Omwami aliwa tata wabana. Owango po wano. Owe ya duse. Wabanama uli yevaze kumachana duka na itirawe misi. Yani ama nyagi. Simanyi ze. Soko jono katini. Yani omzaji uyu tata wabano mtitizi. Ya mare joni. Weba mwise tijango yogele kubanda mauli. Kweka mjune ye gali la yo. Katibade nebaita osi. Kati osi weya weye ungu dembu. Atina kubula oru jina kubawe yo kufuru jawala bie. Na duka tuwa genzo mutu nuri anga duka abulida yo. Omzaji tata wabwana. Mare joni. Ye. Na kwa mbalo mzende. Kati ujua shitayamba mutabu mwana wengaba mkupa mwa kumuta. Ate ya mzala. Ate tatea bela huu. Mare joni siya zalo mwana uyo. Ate kuwa kama nyadi. Siya mzala. Obiru miriza na vyo. Kari. Checho mwana achogedde nti mare joni siya zalo mwana uno. Nenga neche dalanti. Omchalo ntamanyi tata wa mwana. That's what I've had. Okusinza kubienkoze kolisi. Tata wa ya
yaze ku police. Tata we yaze jo ku police. Woyo omwana. Nje nyina mzala. Bagamba mpu. Oyo omukazi yazayo oyo omwana yali akola ku chips. Kati ngabayo sawa nyata ngo omwana amuleka munju natandiko gongo bala. Tata we na mujako na muwa omukazi amulabirira omukazi we yamulabirira obulungi ato ino omukazi na agenda na mubayo tibayo angatamani tada amulabirira eno kati bayo yaze ku police na gaba mpo omwana wange ne bamugate tugea moku wabulijjo badolinda chinga bamutulugunya ono omwana alumpa de banange banange singano bujjo mulumpa ngono balumpa kali we bali nyosebo osana ono olukumi njakuru kuwatofayo kali so that is it. Kane yongere tete tulabibida na. Keep subscribing. Trust Media Uganda Limited. Waswa Emma. YouTube channel. Mkwana indiga yuko lifisali. Yaba nevesti gifts story special edition. Kunsonga za child. Mwibanyi ya fe. Tuluwa niya dembe liyabu. Voice of the voiceless. Irana stuki denga kangene nkole survey. Banange. Wona wori. Stress te kumaranga o. Mwibiona wena story la inwevu de. Wona wabi empoli de. Omchalo nari frustrated. Tamanchi dako. Obulamwe wabu liyao. Na ye. Niobo utataganyizi duot ya. Niobo bula mbukule mele debut ya. Tolina nsonge kukubia mwana kumutu sakuwecho. Ngategu wa mzala. Tutegila nye mbunji nyo. Sonu lecho. Epitio ngele menja lomuveyo mongeloku educating abantu. Omuntu alime kubira onga. Wow. Very sad story. Na ekale. Bane zengeze. Pozi nabasu yuzo ba urukumiru wa mwe. Kandame nizo kuandu ina mwano. Mwizo ga mune omulasta ya zeti ya tukambo ina bili. Muja gaba na murieko na mwe. Mubelebu lunji. Mwishitegede. Kari. Mubelebu lunji mwela ba.